Mukulikeyo nnyo mu kuwummulamu okwo, ate era mbagamba bwaba nga waliwo abakatwegattako nti tuli mu kuteregga era nga tuteregga ku Kabaka Tebandeke, bwe twayogerako emabega eri naye ne tubaako we tukoma mu kkubo, ate we twasimbulidde ne twongera okwongera okumwogerako. We tugendedde mu kuwummula nga tulaba nga agenze ewa Ssenkaaba oba atumize ewa Ssenkaaba abeeko amakula g'amuweereza, naye nga waliwo ebitaagera bulungi mu maaso awo. Wenjagala atosimbulire effumu tweyongereyo. Nga sinaba kusimbula ffumu, onzijukiza bwegambye nti tuteregga. Twabagamba nti wakati w'omwaka gwa 1610 ne 1605 emyaka ana malamba Ssekabaka Kateregga yali afuga. Ssekabaka Kateregga yateekawo ekitongole ekyebuuzibwako eky'abakugu, abasajja be be yamanya, bannabyabuwangwa, bannabyannono, ab'empisa abayinza okuteeka ekitongole ekyo ekyebuuzibwako n'akituuma ekiteregga. Kati era olwa ebintu ebingi bye yakola nga Kateregga, okuva olwo Bakabaka ne batandika n'okuyitibwa Abateregga. Kati omuntu w'omugamba nti tuteregga, era yabagambanga ha muteregge, kitegeeza mumbuulire eby'ensonga, obwakabaka bwaffe bugenda kutambulizibwa butya, biki ebizibu ki bye bunaasanga era tunaabi, kati mumbeere ekika ekyo olwo baabanga Abateregga okumuwa amagezi. Sibu kati naffe tuteregga. Sibu. Teregga, genda maaso. Wetukomye tulese Kabaka wa Ffono Tebandeke nga atumizza agamba musajja watu ani Ssenkaaba nti ampeereze ku by'obugagga ebyo. Ssenkaaba yamugamba nti mukama wange ndi mwavu nnyo, ate eno nkuuma baagenda, nze nkuuma baagenda. Namugamba kiki oba Tebandeke ani Ssenkaaba oba yali takimanyi nti Kabaka akimanyi nti balina byebamuleetera sakimanya. Kabaka n'atuma n'agamba nti bamuzinde babyonna bamunyage, era bamuzinda ne bamunyaga. Mu kumunyaga ebyobugagga byonna ne babijjayo, naye ku nkomerero n'alagira n'okulagira ti naye bamuserengese aveyo aserengete eri gyatereka banne. Gyatereka banne. Kati n'aserengeta Ssenkaaba naye n'agenda. Naye Ssenkaaba bw'agenda, Kabaka emyaka gye ne gyali ebiseera bye by'okugenda byali bisemberera. Naye n'alaama n'agamba nti yadde ndikaabulengwa nga kumpi kinyanampindi n'eggombe, bwe nfanga temuntwala wali gombe gye batwala emibiri gy'abakabaka awali Ssenkaaba. Kuba yalowoozaamu kuba Ssenkaaba nga bw'afa era bateekawo Ssenkaaba amuddira mu bigere, era nga Ssenkaaba ono gy'abadde akola n'oli kyajjoko ahe noono ava mwoli ono ava mwoli. Ate era kati yakyala looza nti Ssenkaaba anaddako ajja kuzanyira ku mulambo gwange, ku njole yange, enjole yange. N'olwekyo bantwalanga bayitayo mmerera. Mmerera Ssekabaka Kimera yakuba ekitundu ekyo yasooka okuterekwayo omubiri gwe. Ne bantwala omubiri gwange ne baguza, naye oluwangwa oluwanga balutwalanga ebundeke gye yasooka okukuba ekibuga kye ekyasooka. Yasooka n'agamba nti gye bateekanga oluwanga lwange erunnyo ebundeke ndowooza era ye runnyo eyo gye muteekanga oluwanga, nga yeewala nti bajja kuluzanyira Ssenkaaba ajja kuzanyira Ssenkaaba ono azzeeko ajja kwesasuzaako ti watwala kitango bajja jjange. Kuba ne Bakabaka eri twabalaba engeri juuko gye yeesasuliza gundi Kayemba bwe yeesasuliza ku jjoko. So kaakati bwatyo oluwanga ne lutwalibwa ebundeke, enjole ye neeterekebwa Mmerera. Bwatyo obulamu, naye nga enfa ye yafa bulwadde bwa bulijjo ng'era omuntu omukulu bulijjo, omuntu akuze bwalwala bwatyo n'akisa omukono. Okutwalira amwe bwe bulamu bwe
kakati buweddeko ani addakawo addako ye ndawula muganda we na yenga ndawula kitabwe era si omu kitawe wa Tebandeke Tebandeke tumulabye nga ye mutebye oluberebelye kakati owandawula kana akulya ndawula ndawula kana akulya kitawe ye juko kati juko ne kana akulya sorry juko ne mutebi bali ba Luganda mutebi yazaala oli gwe tubaddeko kakati ate juko azaala ndawula naye nga tetunaba kukituukako nnyo mu byandibuuzizza omuntu ono tumulabye nti kabaka yazaala ne tutunulya juma omwana we ka ye Katebe juma Katebe lwaki juma Katebe teyamusikira ebyafaayo bye bw'otunuulira n'omulongo we bwe yamutuuma Nnomerwa bikulaga nti naye kennyini yali akimanyi nti abantu bano tebanneetaaga nnyo ekyokubiri okuzaala juma teba juma Katebe mu kuzaala juma Katebe emitendera gy'okumuzaala gyalimu amakoona amangi ffe ge tuyinza okuyita wano mu studio twekisize ge tutayinza kuddaawo kuba ensiziba n'ebye twekisize waabyo nga bwe tulina naffe amaka agaffe buli muntu wano gyali kati atwala ku lutimbe lwa BBS waliwo ebikoma mu kisenge ebitatuukana mu lukuubo yadde mu ddiiro n'olwekyo enzaalwa ya juma yali temusobozesa kulya bwa kabaka kusikira kitaawe ate nga ye mwana omu yali alabikako era yaliwo yekka kubagwe yazaala yekka so kati ne balondayo omwana wa juko namusikira yono ndawula kanaakulya naye ndawula kanaakulya mu kusika naye yasangamu obuzibu okusikira kitaawe ono omuto ekisooka okusikira mukulu we musore mukusikira mukulu we ekisooka kabaka yennyini ng'afudde Tebandeke tugambye nti yali atandise okusamira ng'era agaaya n'ensimu kukomba so bakomba nkombe yakombanga n'okumeketa n'ayagala okumeketa nga wa ensimu atubuliriza ekyuma ekyuma nga kyengeredde bulungi kyebateeka mu muliro ne kyengerera ne balyoka bakiwoona alinyiddwako emmandwa n'akikomba paka lwe kinaawola akakasiza eddala nti ddala mmandwa kweri ng'akikomba n'akinyogoza bulungi ekiwola n'otuuka okukikwata mu ngalo ngu naye nga luli kyabadde kyengeredde nga n'okumyuka kimyuse kati ono kabaka ono yatuuka ku mutendera ogwo gwali gwa kika kya waggulu aba profesa kati mutowe ndawula kanaakulya bwalya Nnamulondo n'agamba nsikidde kabaka muganda wange naye byabadde akola byonna sisikiddeko bwakabaka bokka bwentwalako era njagala ntwala ate biba bigenderwa musonko na kovu yabyawula ekirungi abaganda baalekawo ejjaliri oba ebbeetu nti kabaka asobola okuleeta eŋŋombo oba okudibya eyo gy'asanzeewo oba okugireeta ate yekennyini n'agyedibiza era kyova olaba nti buli kabaka addawo waliwo ebintu bye tugamba kabaka atateekeddwa kukola kino naye kabaka bw'asalawo nti akikoze lwakikoze aba ajjewo akalombolombo akakadde kabaka afudde ebyokulabirako bingi nnyo ebyabakabaka ababaddewo abazze okusuuna owokubiri bingi ebyaliwo ku mutabani we Muteesa owokubiri owolubereberye bingi ebyaliwo bye bajja bakyusa nga byaviira ddala eri ku ttembo muzzukulu wa Kimera nabyo ne bikkakkana kati tebikyakolebwa n'olwekyo ne ono kyeyakola ndawula kanaakulya n'agamba nze nsikidde bwakabaka sisikidde ensimu sisikidde biki kati muleete mutabani we gwe mbamuwe ebyo tabani wange Juma
omuge sekabaka yenyine gwaba dazala mumuwe bintu bye mubimu kwa sente bintu bya kitawo biraba bibyo bibye simugendo okombe ono okombe bibyo twali wa akuvunana kakati na kakati ngajuma babimu kwasa era juma babimu kwasa yamuone kyalo jia musindika ndoza kyalo kiri mulemezo omura kubana nge nchira bila na muga kuganga amusindikiriza amubere walako gende obereyo gende obereyo usamirenga bulabi aha era ono bamalirize emikoro jo kumuteka kubwa kunna mulondo nga juma ayina kubera wala oluvanyuma juma na akomawo ne baba ako namubira kumpi akalombolomba ako kajja ne katuka ekiseera nga kabaka bwasika asika yena Nene wabira wone ne juma ne nasikira nasikira omugugu omugugu gwa katika baka nabanga tacheti kamugugu pozi erache tuino okubulira abatulaba nabatuuliriza ti okuvira dala kukabaka tebandeke oluchiko lwabataka lwatuula ne lugama ndi tewashi ali kuddamu kukiriza kabaka yenna kusamira ogwo mugugu kusamira tebandeke kwegwa wabera wojuma aha ni cyane bakitunulira nti kabaka ensinze ne yafe yennono kabaka yajikulira kakati ate tasobola kukongoja nanka ni mandwa atenga yazikola chi yazifuga ate zimubere ku mutwe nade zimutudde kongo mu kwabo zimutula kata abatachazi abata ziba zimumfuga ni baganda yakati zonna yazifuga zonna zizakwe nolwecho taina kuddamu kola chi kusamira era zimugondera era ino obuyinza bonna obuziragira n'okuziwa ebibonerezo kisenguka wano dewali obadda wano aha kakati bwatyo ne ndawula nalya obwakabaka juma naina amubeera kumpi kati natandika okufuga juma kigambibwa nti yafuga okuva mu mwaka gwa 2007 omutusa juma nga yatutegwa kusamira naye nga tetunneeyongerayo nnyo kulaba ndawulo oyo bali njagala tusooke twongere okuwummula mu katono era tunyweko ku lwendo lw'amazzi naye nga bwe tunaaba tukomyewo ate bwe wanaabaayo ayagala okuba ku ssimu okubaako kyawabula oba kyabuuza naawe ojja kukuba essimu ayagala okuweereza message giweereze ku WhatsApp ku 0 7 7 6 41 10 naye tokubako bambi tokuba wabula weereza buweereza ki message tujja kugisoma ate era tukuddemu katuwummulemu